عليكم ورحمة الله وبركاته. Bola banga akasajja akati ningo manye dobozi dene Allah yamenchi yakweka marobozi banga tubuli ya seka sudai se dobozi je neno mtu nulako ate weunya kalobozi kachichala ne umusajja munene wati ebisere bisinga amalobozi gabira vice versa akasajja akati nika uluguma bulugumi ate sajje dene kya tubalesekana فتبارك الله احسن الخالقين يا يوكانا الله تبارك وتعالى يا توندي بتوندو برونجي ولوشي كولوياو نجم نولينجرا الحمد لله لوكوتي زيزمو كونشي كزيكوتي او مموري وكوري زيدينيا الله ارويينو نيشي جامو شيمبا كوتي دا شيشي مو تمريبا كوليمبا زيمريبا ويريزا Musa jangu kuno nawe. Musa laze wa jangu enu. Muliba weleza sosi wachi. Kate mubana wa weleza. Musa ya chasuzi okubanga yumweleza umukuru. Sosi hawa kulembela. Aba weleza uweleza. Kubanga. Aba tusoka wa aba longo. Fubatu ganti sayidul qawm. Khadimuhum. Bulu tukuteka maso tukulembele. Manyaguo tuweleza. Kwanga mwina sabala bako Musa nga nonye Kampala. Buyari nonye Kampala sabala bako. Amakuru ye muwelezo omukuru na deno. Tukozo tia tenti. Tukozo tia mizindalo. Bano balaba bano. Beba kama bamwe. Weba javuzinga batu ula. Goma nyomu chede jogu ja. Goma nya tenti jozi ja. Amakuru gwe muweleza nambashi. Tuena go kulembira nomu. Kakati. Allah tabara kwa tawala bawadi. Nimusulo kutuza bantu bara. Abatali bakabi toli mufti amakuru Allah basimye oboli yao olokuweleza dini ye ni olu nakule mulirowoza anti muli bakitalo to mugendo okugwa mutuite tujje wanongalu abantu basatu temugenda kubera bakitalo nolako nolu wabula ekitalo kya mukiriwa kunyikira kuweleza dini ya Allah kye kitalo kyoka kye muina kulaba abantu basumi batya balidde ki nga yeware yokajolina darasa ni tambulite sosi mundavi kakati wama nsaga anze nsaga ngambika ko Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu bagende room okusinkana bakabaka bakabaka beyo nawelekerwa ko jeno omukuba jena baliwo abamanyi Zubayr ibn al-Awwam radhiyallahu anhu bonaba jenos katinga omanye dungu balude mu dungu basula mu dungu baguvye badugadde bonaba fanna bubi kati atenga bana atiri okutuuka we balaga ensolo zaina kusala mugga amazzi gabasamukira kati omuntu addugala ate wasamukaka amazzi balabika bubi Zubayr ibn al-Awwam agamba mukama wenti mukama Utuite mukatale, tugule yuko vikanzo yivira. Duna singa na bakulu. Dawa utufana na. Umaru yatabu kila omusajja. Na mganti mnango baddechi. Allah tuwaddechi kiwa lwa busiramu singo ye. Eshitiba chafi. Nukubu utikira kuna huko nane enso tumanya. Utambulia kuchi. Kusiramu. Siku ambala bulungi. Tugenda genda tufana wetu uti. Elabwe bagenda. Batu kamuruvili, bali babu uzanti obangi. Bano weda wetulize bano. Boba yamba dide, batu nyamoli, bamba dide vijoluberu, bamba dide zabu. Baina babode gadi. E dido yonali kula vweriti. Nga wagenda wajaba sajja. Nga mukwano gwa fazia badde wano. Umulabi ya badde wano. Nga watu obama nyozo ganti, bali ikabaji spenda soti. Nengo luchiko nalulinza abo. Olina baganti ebebo beda betulinze ekitiba kya buli kirimu kwambala abo bakitiibwa nnyo byebigabo bye mbayolekeza nti ekitiibwa kyammwe kirimu kuweereza kiki ekitiibwa kyammwe kirimu kulaba abantu bano tubongeddeko tutya elimu tuteeseresa darasa so ssaate mu birala nga bwe wandisuubidde bwe bubaka bwange bwe njagadde otuusa eri ttiimu ya Musa Elanja kumusaba jeo timu yeyo na Insha Allah tabarak wa ta'ala
heyumvudeyo njya kusoka kwebaza abayizi bafite bisoma nabo abana abo bwala nabo bulenzi betusoma nabo ku social media ku ma TV mukola chamanyi fina tuli bayizi omusomesa tayinza somesa nga tuwali baki bayizi katule mubeerawo nafe tuba tukola n'omuyizi tayinza kusoma nga tuwali musomesa katukwatagana babiri nze muyizi namba 1 goli muyizi namba 2 tulina okubanga tuli wamu fenna tubeebaza nnyo naye ne ntwala okulabula nga sinneeyongerayo social media kuliko abasomesa bangi niye abamu babuloga si basomesa bayirimu weegendereze oyawula ebintu ebyo oyawulira wanti ono musomesa wayirimu ono buloga buloga ye buli akagwawo kalanduka nako kakati kino nekino nayambalira oyo waliwo pasa yagaye wati ne bwati nayambalira oyo waliwo kakati ettaka lye batunze ly'obusiraamu oba abiimanyi oba atabiimanyi ekigwawo kyakola ki omusomesa wayirimu tabeera mu komedi kiko ekyo gwegene otunulire emisomo gy'oku ssimu zonaki omusomesa wa elimu taba bwatyo birimu enjawulo tolanduka na by'otamanyi yeyeeziraku abeera omundowooza babeera naku ssimu ng'asindika bwati n'akalaba n'akawuliriza n'ateekawo ne ssimu n'agyetunuzaamu yawula omusomesa wayirimu ku ki ku buloga buloga alumbagana gwalumbaganye n'amuvuma naye ne bamuvuma naye n'akawuliriza kati ate naye neddamu n'avuma naye nebamu oyo komedi omusomesa owayirimu gwe kennyini obwongo obwo bukulaga nti ono wayirimu ono buloga ono komedian ate ku mulembe guno abasinga okulabika ennyo ku Facebook simanyi WhatsApp abuloga tusobola okuba neseeka waffe nga si buloga nga talina natutumu naye nga alinayirimu atumala fe twagala ettutumu seeka gundi watutumu mumulete mudalasa seeka gundi watutumu twagala seeka gundi bwoba ogenda tegeka dalasa wano twagala seeka gundi negundi betulaba ku ssimu zaffe eyo nsobi abamu balaba ku ssimu yo nga Justin Kofira na kanzu nga irimu balina bubezi ttutumu si irimu irimu kirala n'ettutumu kiki tebifaanagana si buli alina ettutumu kyaba neirimu seeka waffe ali ku kyalo nga alina irimu nga talina ttutumu atumala tuleke edalasa yabatusomesa obuntu obumuwawudde ekinjogeza ebigambo bino bw'oba oli ku misomo egyo ng'ogidawunloadinga gijye mu ssimu yo olaba kabaka etolola bwe kati ezo sente zo zireme kufiira bwereere buli wo downloading olaba wakantu akeetolola bwe kati ako babanuuna wabanuuna banuuna kiki sente zo ogenda okumaliriza yadda yanukula simanyi seeka omusimu wedde owe weegindi yadda yanukula simanyi gundi weegundi yamuwumudde naye naamuwemula kati sente zifiiridde eyonvuddeyo ekibuuzo ekibadde wano Sheikh Al-Hafidh Abdurrahman Mukisa ekyabalongo ekisookera ddala mu basahaba mulimu abaazaala abalongo Buraida bunu Lhusaybi Al-Aslami yazaala abalongo radiyallahu anhu bamwitanga Buraida bunu Lhusaybi Al-Aslami yazaala baki yabalongo nga balenzi akamu n'akatuma Sulaiman akamu n'akatuma Budala yali mulwanyi kati abasahaba abo kye baakolanga bwe bazaalanga bubebi bwabwe nga babudduse wa nabbi sallallahu alaihi wasallama abwe ku duwa Buraida bw'atuusayo abalongo be n'abanjula ewa nabbi sallallahu alaihi wasallama namugamba nti ya rasulla allah atuwadde abo n'abukwata n'abunywegera n'abuwa edduwa n'agaya entende n'aziteeka otuzi mu kamwa twabo namugamba atwala waba kubanga waliyo omukolo omukulu ku balongo mu busiraamu yandibadde amugamba nti mwana musooko gye kato te abazadde balongo te bino wammanga bikulu naye tiyamugambayo omukolo n'ogu okujjako nga tugamba nti nabbi sallallahu alaihi wasallama yali yeerabidde oba yabikweka Buraida bunu Lhusaybi Al-Aslami yazaala baki omulongo asooka ye Budala omulongo w'okuli ye Sulaiman
nabbi talina mukolo gwonna sallallahu alaihi wasallam gwe yagamba. Era talina linnya n'erimu lye yalonda nti bwe muzaalanga abaana babiri nje omu abeera kino omu aba kino, naye ng'ayinza okuba nti yali yeerabidde. Ekyo kitumala ku nsonga y'abalongo, ensonga Allah zaatawa makulu, lwaki ffe tuziwa amakulu? Ensonga nabbi sallallahu alaihi wasallam zaatawa makulu, lwaki ffe tuziwa amakulu? Ensonga z'abalongo Quran ne hadith tebyaziwa makulu, tebyaziwa budde, ffe kwe tufiira. Okumanya abalongo baweewa ekitiibwa wano waffe mu Buganda, natambulako lumu twalina dalasa nga tugenda kulinnya lyato tusale tudde eri. Kati useeko mugo nalina nga kato yali musajja mulongo. Okumanya eddiini kye kimu ku bintu Allah by'asitula na by'abantu kuno ku nsi. Kati omusajja bwagala okusimbula ate ng'aluddeyo, yoga nti nedda mulinde Sheikh Kato akyali mukigajja kati ku basaabaze kuliko abalongo tebasimbula, omala kunywa ku mazzi. Wile situmanyi nti kuliko omulongo kuno, wala tumalawo. Omala kunywa ku ki? Kubanga jaji yayinza okunyiga n'atuvuunika mu nnyanja. Ne nkulabira firi akanze siri mushiriho bali bakumye yingini tebagizikiza anti aganye okunyuna amazzi. Abasaabaze baali bangi swali feka, kwaliko n'abasaabaze abaki abalala batambula ebyabwe. Naye agamba nti nze omuvuzi sisimbula lyato lino wano ng'omusajja ontanywedde ku mazzi, ono mulongo aliko emikolo. Weewuunye nga si kitaawe si kojaawe, niye alaga nti wakyaliwo emikolo gy'atamalanga. Oli yamugamba nti nze ennyonta tennuma, ennyonta tekola ki? Naye nalaba omusajja bambi ng'akulaga imaani, nyamba waki okumbeko olubatu lumu, nyamba olaba imaani eyo okumbeko olubatu luki? Niye era yagaana oganywa ne tutambula ne tugenda ne tusomesa abasiraamu, ate ye yatuuza kennyini nakati weetuli. Naye kennyini ndoza akyali eyo ku nnyanja apakasa mirimu gye. Naye kati ndoza olabye imaani eyo byatawa makulu, tobiwanga makulu. Ensonga endala, waliwo ekibuuzo era ekibadde wano Sheikh Abdurrahman Al-Hafiz Mukisa, omwana okuluta dda twongerako n'omwana okugenda n'omwami nga si muwoowe, yafuna isima ne badduuka baleeyo mu katawuni ebukimu gye basula, kati bajja bakuleetera sukaali n'omugaati n'ennyama, bagambe nti ebintu bino mubipaakinge muddayo nabyo. Maama oyo muwala omugambanga nti muwala wange sinza kulya bintu bya haramu wadde kasukaali wakati kaliiwo okumanga, wadde tuludde okulya ku kanyama tukkiriza okulya haramu. Taata wadde balese emitwalo 10 embeera mbi, mugeye nti mutabani nze sibawo wangako wano kwata sente zo zitwale. Ekimu ku bintu ebinyiga mu bulamu ye mukadde ogana okulya sente zo. Weebuuza nkola mulimu ki ku dunia? Ogumanga wadde embeera mbi, bayisekiro za sukaali 20 bazisitule baddeyo nazo, ogeri tumubire kawano tugattako neyeefumbiza yekka, teba nakwefumbiza yeeralula nadduka neki n'omusajja. Kati balina mbaana 2-3 kisoka tolinnyayo, abazaale abazzukulu bameka tolinnyayo, kubanga okulinnyayo botaddemu sitampu. Kabaweereza ebintu nga biri bitya, boda boda erese enkoko erese ettooke, bane babiweereza ati gundi tobijjaako bizeeyo bibawe bagenzi sizirya. Omusibira ekikookolo buli kimu kimutame anyigiriziibwe oba oli awo anadde eka. Naye abazadde abamu ali awo balesa akasente ate embeera nzibu, wallahi ne Allah nnyo sente katuzirye. Olukati lw'otandika okulya byaleese oba omunywezeza eri, era yagamba bane nti bulijjo tugendewo omukadde ne tumutwalira sukaali ne tumutwalira bye tumutwalidde n'abirya kaka byennyini by'ogoba. Eyo nga nvuddeyo nadde njala kwejjukanya wakati wange nammwe ku nsonga ezimu ku nsonga nabbi zaatukubiriza sallallahu alaihi wasallama. An abi hurairata radhiyallahu anhu qala
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أكثر ذكر هذه من لذات الموت نبي أتوغامبا صلى الله عليه وسلم حديثين مويتزين غنيو كجوكرو مكاي ويبي ووما غاكوينكوفا أكثر ذكر هذه من لذات الموت mwitirize nnyo okujjukiraka yebiwoma nabbi sallallahu alaihi wasallam fenna tumanyi nti musajja muwamanyi mukutya Allah naye kenyini okufa kuyita aka yebiwoma lwaki yakuyita omukayi w'ebiwomu tayinza kubanga balo bamugolodde awo mire nekuwomera oba mukyalawo katabaniko myaka 4-5 bakagolodde awo tibalete ku nkoko Puzinga muri basezi. Toyinza kuwomerwa mmere ng'omwana oba mugolodde awo. Mukyala oba mugolodde. Hadhi min ladhat. Omukayi w'ebiki? Lwaki nabbi sallallahu alaihi wasallam atukubiriza nnyo okujjukira omukayi w'ebiwooma. Buli walowooza ku kufa ebyetaago byo mu dduniya bikwendeera. Buli walowooza ku kufa ebyetaago mu dduniya bikola ki? Bikendeera. Ebyandibadde bikusindikiza ogwa muharamu kubba mataka kubba mamotoka kubba sente kati ekigati kati ziba byakinga malaika walumba ninzi buli walowooza ku kufa ebyetaago byo n'omukwano gubadde obiinako ennyo gukakkana amakulu n'okola halal byonna obasobodde ofuna alhamdulillah ate buli weerabira okufa ebyetaago byo birinnya nnyo n'akatono kifuuka ekinene Gwekimanyi nti omuntu akulayo oluwanyi ku kibanja n'alusembeza enta bbiri naye ng'akabamu kyako ente ezi naye wali yalaba nti afunye ekibanja kinene tewajja wadde ekitooke kubanga ekinya ky'ekitooke kiba kinene asembezayo oluwanyi enta bbiri nga ye alaba afunye eka nnamba ey'ettaka kwerabira kufa akokokakoka alaba kiki kinene afunye Nizei nkulabida basaji ya Kampala. Muka wagi ndani nizei kulobula ziti. Katini. Ye kulobula kukatini weti. Niwa malawe sawa nya. Badi ya ayo kula halal. Boluza kukufa. We wala haram. Bowera biro kufa. Gufa sende kuingira munsao. Obazi itianzi sibi mkwatako. Obandi ya zama nizabi bali manya. Sinze mbazala. Sinze mbazala siriko jawa we. Tumburi revyo. Nenga byonna byakusasula kukia. Kyava tukubiriza sallallahu alaihi wasallam. Yagamba nti akthiru dhikri hadhi min ladhat. Mwitirize nnyo okujjukira omukayi w'ebiwoomu. Olime kumenyeka nnyo na dunia. Hadithi dakao wansi. Natugamba sallallahu alaihi wasallam. La yatamannayanna ahadukumul mauta li dhurrin nazala bihi. Omumwe teyegomba ng'okufa. Kiri haramu okwegomba okufa olw'emisiiba gy'edduniya egikutomedde ennyumba yange eyidde nagenze tuka ku dduuka nga liweddewo edduuka libaddemu biliyoni ya ssente eryo kati ngenda kubirawo ntya tokkiriza kwegomba kufa olw'emisiiba gy'edduniya omwana yanfaakawo n'omukazi nanfaako kati edduuka liyidde byonna bizibu biri ku nze omu Chiri haramu kugomba kufa. La yatamannayanna ahadukumul maut. Teyegomba ng'omumwe okufa. Burri nazala bihi. Olw'obuzibu bwasanze. Olw'obuzibu bwasanze. Ekimu ku biraga nti omuntu okwegomba just kukifiiringa mu mutima niwe batoyogedde. Kibi nnyo okwegomba okufa kaba akabonero akalaga. Nti gy'olaga ate wabi nnyo n'okusinga gy'ova kati weegombayo ki kubanga ate ayinayo kaalinayo ng'ayinayo essala ayinayo kusaddaaka ayinayo ziramanzaani ze tayinza kwegomba kugendayo yeegomba Allah muleke wano ayongere kuli yeegomba Allah ndekewo ramanzaani eno nayo ngisiibe ngigatte ku ziri bw'aba ayinayo kasente ka umura yeegomba Allah mulekewo akoleyo ku umura endala agatte ku ki buli wawulira nga weegomba okufa manya muntana tulinayo kalimu kalungi nako kambabuze kibuzo omuntu alina miliyoni 5 kwa akaunti ye n'atalinaako
kubona ani akole nnyo alinako yakole nnyo zeyongereko onali atalinako wadde nga kuliko zero bakira nakwebaka bakira kwebaka bwagira mu bwati nagenda mu rudo niinga ina milioni 5 kwa kaunti tebebaka tebebaka azuka 10 wakati ka 5 za akiro lwaki akole ebyo na akole ki ayongereko ku sente zive ku milioni 5 zigende ku nkaga zigende ku nsanvu chechimu omuntu alina ye mirimu emirungi maso ga Allah yegomba kusigala wano ayongereko abatali nayo bwafuna ye kizibune kimunyiga agala gendayo jolaga wabyo kusinga wano jolaga wa mutawana okusinga wano sigala wano kiri haramu okegomba okufa olwe misiba eje dunia ekikubirizibwa ku misiba ekitomera kiki bugumikiriza Allah yagirese eje misiba Allah yagirese era abanywe gigende okugwera ako kajukiranga yike nyini yagindetedde tamanye gigenda kukomekereza amayinge giva nige giraga sibwe kiri gogo guri gumu sabr bugumikiriza kakati bwe kibanga okwegomba okufa kibi haram ato kwetta eyo kabira minal kabair okwetta eyo zambi dende nyo okwemalawo era walu hadith al qudus Allah tuganti abdi badarani binafsihi faharramtu alayhi al janna omuddu wange yangu yokwemalawo nange sigina muwa janna nga yogera kukwetta buno obulamu bwe tulina si waffe bwa Allah bwogezaako okwetta akuvunaana ye nga tulana kutuuka eyo wano we tuli bwa government government n'ekimanya nti oyagala kwetta polisi ekukima paka munda ku lwaki si bubu bwa government sebe ne bakimanya nti oyagala kwetta bakutwala paka munda bakuteeka mita yimbo abeera eyo azanyira ku bugagga bwaffe obwo bugagga si bubu kufiriza gwanga tufiriza musolo kufiriza baana baffe wadoni yatuzalira baana balanga 10 bakuteeka eyo kubanga obulamu si bubwo kiri haram okwetta olaba baganye kwegomba bwegombi kufa ate olwokwemala basahaba ridwanullahi ajimain lumu bali banyumya banyumya ku munnaabo omulwanyi namige alwana n'amalawo ababe nayamba ku balala bali obubi naddeno naddeeri Allah yamuwadde ejja n'omusajja oyo nga byetala mu lutalo kumbe nabbi sallallahu alayhi wasallam abawulira nababuuza munyumya kwani nti kugundi aga nti omusajja wa muliro oyo omusajja gwe munyumyako wa muliro ka subhanallah ati nabbi tuyinza muwakanya nefe bibi tulabaakola mu lutalo biraga kiki jana ati lwalyo awo nga bafunayo olutalo nga bagenda ng'agenda afuna ekisago eky'omutawaana mu kafa akazibu neyeyisaamu ogwambe neyeyisaamu guki ogwambe yaga nti ekyo nabbi kyadde atugamba yali mu ggumiikiriza obulumi neyetta ate ng'okwetta kaboneka abantu bamuliro ekyo nabbi kyadde atukola ki fujjo tulaba bino yeetala addamu n'addamu li addamu no yiraga nti oyo omusajja gwe mwogerako wa muliro bemaliriza yesi okwetta kintu kya bulabe then ate okwegomba akituganye sallallahu alaihi wasallama wabula omuntu akkirizayo okwegomba okufa mu layini egi lwansonga za ddiini lwansonga za ddiini naye nga kufe wanaanyaizaokwegomba okufa ensonga zeddiini nga emukoze eki tuli fenna Allah atunyiza mu Qur'an ebyali ku Maryamu Maryamu qalat ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasyan mansiya Maryamu yasaba tizingani nafadda nenva mu nsi eno nembeera nga abantu banerabira ekimukozesa ekyo yali ddiini kubanga ku kyalo kwawangaalira yali amanyikiddwa nti mukazi munnaddiini lukulwe kaakati agenda kudda n'omwana bamubuuza omwana kitawe yaani ye kaakati ndowooza olabye abantu bamu bagenda ne beeyita ebeddiini kati wuuyo oyo munaddiini kiwuuyo yazadde no taata w'omwana aluwa awulidde ng'alaba ansa eziriwo zonna tezitegerekeka kaakati
naga nti edini yanga abantu bade bamanyide mu egenda kuyika mu amazi edini yange kubanga ali amanyikidwa nti mukyala waki ne kati sawa zino olubuto walujewa tunotuka n'okuzaala omwana tunyonyole era nga agenda kukosa n'abalala nze abantu abeyita nti baddiini yabwe tomubuulira kati neyegomba okufa olw'eddiini ye so si ennyumba yayidde muuka bagibbe kakati wallahi nze mpuyanyala kuvaawo abakyala afiiriddwa omwana we mu mwaka gwe gumu n'afaebba mbayagala kugenda abeegatteeko eri gye bali omanyi ekiri ekyo ayagala agenda abekole ki abeteko kyakizibwa mu busiramu okwegomba okufa ensonga kakati wano wakufa ani ayina okwegomba okufa obuddi alina mariyamu yayina ensonga yenga nnene era teyetta yegomba buki bwegombi nga allah bwatunyumiza mu surati mariyamu awo tusese tugenze tukubiriza kulowooza nnyo ku okufa ate tuganye okukwegomba kubanga okufa si kirungi wadekaffeaga okugjako kwoyo yateekateeka gy'okoma okusigala wano n'okeerewa ofuna emikisa egy'okulongoosa okwongera ku sala eza sunna okwongera ku kusiiba okwa sunna okwongera okutulako kugasa nga gano hadisi gye nsembyayo tujja kunyigamuko kubamu naye tujja gendera hadithi ntufu ya lakinu mautakum la ilaha illa Allah lakinu mautakum la ilaha illa Allah yedako ni wano njagala nyo njibijo kwita aganyo wongo kubangi karubamu echigambo talqin chitigiza kwa atuza talqin chitigiza kwa laki sembayo gwe batuze kati obuzibu obuliwo bwe buluwa gwe mala obaatuza famire zwezi tugenda kukola tutya bali mayiti yaabwe mubaleke batwale kiki si wali buzibu oli atereziza gyakola ki gyagenda ate bano bebagenda okukola biri eno gyakola ki gyava hadisi eyetegerekese bulungi hadisi si nfu era ntuufu eya talakayin eyokulakkana naye kikulu ennyo omu asobole okubanga omuyambako ayogera ekigambo ekyo mu kaseera akasembayo wabula allah tusaasire akaseera ako akasembayo okwatula ekigambo ekyo ku lulimi oyinza okugera n'olufalansa n'olugermani naye nga tuyatudde ekigambo ekyo tulaba ntumanyi lufalansa mu kaseera akasembayo sobole odwogera kizitowa nnyo ku lulimi mu kaseera akafaanagana bwe kati nzingenda kusigira ekifaananyi nakusuubira nti oba oliawo ngenda kufa alaba nga akyaliwo kumba obudde bukoze eki bano aba bamulaba bebabalaba ekyo nti onalabika munaffe aweddeyo agenda naye ye kyalina ebyokukola kyalinayo nesafaari ngenda mumba tobeeza ti byakufa kumba obudde bukoze eki era abantu oluusi bamuleeta yeereeta mu ddwaliro ngaavuga mumotoka ye oba piki ye nabulwadde bumulidde natandika okulama namugamba nti ya rasulallah emaali nina nyingi kati omuwala agenda gikolamu ki kanjigabire umma ye yonna yonna emaali njekere omuwala womukawala kamu bwe kati nabbi namugamba nti aa emaali girekere omwana wo namugamba kale kambawe 70% omuwala atwale 30 nabbi nagana kale kambawe hafu omuwala atwale hafu nabbi nagana
paka yamugamba nti asoroso wasoroso kafiri umma kanjiweko 30% muwala wanga twali 70 nabiramugamba nti kale tuwe asatu ku kikumi naye nakyo kingi wabula ekiri mu kesso eyo ekyewuunyisa yawona naddawo n'agenda n'alwana n'entalo yaddawo n'agenda n'alwana n'entalo ate abaliwo bonna ne bamusookayo omukuomu nabbi naafa sallallahu alaihi wasallam abubakari n'aba boosi era ndagira bulagizi njagala kino nekino nekino nemugamba mpulidde ssebo kamuwe ku muzindaalo guno atwesalama atuwe n'obugambo bubiri waaki بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقدم في سبو إمام سبو شيخ سريانجي مكلم بزمو شتون دشنو نبكلم بزمو إنا سو كلا دالا جاو كوي بزا أبتستي سبو دالا سينو نفنو قويتي وا مقدم في مكلم سبو غوي موسى okubawo nange ngomu kubayizi okujja okweyongera ku irimu era sabo imamu okuva natuuse wano sabo siviriddewo nga bwe nazze saba Allah subhanahu wataala atuweemu obulungi obwo era bugendere eddala maaso mazima gali nti ebyokwogera byandibadde bingi nnyo naye sigenda kubaako kyenjogera olw'obufunda bwaki n'omulamwa gwaki gwa ddalasa eno wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu Jina mwajidia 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 Mwajid
Ebyo ne mukifuba tetumanyi tebitukwatako. Nyini kutegeera biri eno gyali tebamulimba tebamufera. Nyini kutegeera biri muno. Waya alama tukhfi sudur. Yitukwese eno munda abikola ki? Abimanyi. Ye tebamulimba. Na. Jana. Foni. Juki ya ntieno Afrika mitu ya kutete nkanya butete nkanya. Tetuli inga wali mu Europe. Naam. Abazadde basabile koko Allah barunga mie. Ogezeko bajukiza. Bobatu wasoboro batumire. Abainzo banyonyola. Neto yosha vibo vyawe. Wangu watu na chokoze. Na. Unamuza singa. Singa msaza veda kukwe vitabu. Kwa kukwe chitabu. Aleja mshiriku kukwa. Mkubiwe chitabu wa mshiriku. Okube chitabu kwekula gulo kwa Arabu. Okube chitabu kwekula gula. Bebasawa wa chinansi wa Arabu. Fibashifu na mkuba chichi. Kubanga boba kwesa nyukuta za Arab za Qur'an ne babira basawuzi abasawa bekinansi abasilamu
Ere wala bubabira yo. Era babakwata. Ne balaga ku TV na obanga balina embugo ze waabwe. Olide. Kati okube ekitabo kuba kusamira nenga okusabimira ki? Bebamu. Ngozi omushaina na yakozesa mbugo. Oyo si mwami. Ekyo kigezo ky'okuva wa Allah alaba oba onoosula w'eddiini. Oyo si mwami. Ekyokubiri bwobanga oyagala baba wowe naye kalatimbwa ky'onoona. Kubanga agenda siramuka tugamba sallallahu alayhi wa sallama nti adduniya sijinul mu'min. Abatambulatambula bantawaanya. Lindamu muvubuka. Soke mulindemu. Tujavuga batofaayo.